Abayizi b'ekibiina ekyomusanvu okwetooloola eggwanga batandise ebigezo byabwe ebyakamalirizo era ng'olwaliro batandise n'ekibuuzo eky'okubala, olw'eggulo ne bakola eky'embeera y'ensi n'ebyafaayo kiyite social studies. Wano abayizi ku ssomero lya Kayunga Girls Primary School mu tawuni kanso ey'e Kayunga babukeereza nkokola okukola ebigezo byabwe ebyakamalirizo era we tutuukiddeyo tusanze bali bulindaala. Simali Ramadhan, omulambuzi w'amasomero mu disitulikiti eno, ategeezezza ng'abakulira ebyenjigiriza tebafunye kutataaganyizibwa kwonna olunaku olusoose. Twebaza Katonda nti pepa esooka tumaze tusiibudde empapula, tulina 19 routes abagenda okugaba ebibuuzo bano, era communication gyenfuna okuva mu SACCOs eraga nti nno kyabasinga bonna bonna ebibuuzo bituuse ku centers, era tubanga bagenda batandise mu budde ku ssaawa 3 zennyini nnyini ebibuuzo bibadde bitandise bonna awadde wasinga obungi. Odeke Balzel atwala ebyensoma ku ssomero lya Kayunga Girls Primary School wamu n'abayizi abamu bategeezezza nti beeteeseteese bulungi era basuubira okuyitira waggulu. We feel confident that our learners will deliver the best because preparations have been done right from coverage from term 1 up to this date. Tusuubiza abasomesa n'abazadde tugenda bakola kibasinga kibatusuubiramu. Tusuubiramu first grade, tusuubiza nti ffenna ng'essomero ng'abaana b'ekyomusanvu tugenda kufuna ffenna first grade. Mu mbeera y'emu, abayizi abawala 15 mu disitulikiti ey'e Kalungu balemereddwa okukola ebibuuzo by'ekibiina kino ekyomusanvu nga bano bavudde ku masomero agaliraanye emyalo okuli Kamuwunga, Kalangala n'ebitundu ebirala. Akulira essomero lya Kamuwunga, Kasule, agamba nti abaana abatazze kukola bigezo kuliko abaafuna embuto nga n'omu yazaala, era kino akitadde ku nneeyisa embi ey'abazadde. Abaana baffe bali mu embeera abazadde baabwe gye babalaga oba ekitundu gye babalaga ndala nnyo nnyo ku mbeera ey'ebitundu ebirala. Genda okwewuunya omwana ne babeera mu nasale nga byakola nga bya kikulu nnyo nnyo, toyinza mumusuubira nti omwana oyo yandibadde akikola. Ssentebe wa disitulikiti ey'e Kalungu, Mukiibi Kamaadi, yeeweza okukangavvula abasajja abalemesa abawala okumaliriza emisomo gyabwe kubanga babafiiriza. Omuntu yenna bw'aba ng'akoze ensobi ne watabeerawo kuziyiza na kubonereza oyo agikoze, kireetera n'abalala mu maaso okubeera nga bagikola. Omusajja yenna bw'aba nfunisiza olubuto batutegeeze tubakwate ne baabawagizi baffe tubateeke mu makomera, kiyigirize abalala obutono. Omulambuzi w'amasomero e Kalungu, Ssennyonga Frank, annyonnyodde ku nsonga z'abayizi abatakoze bibuuzo olw'embeera. So embeera eyo ey'okusenguka, abawala okugenda mu bintu ng'okufuna embuto, abalenzi ogenda mu mirimu emirala nga galagi biki, kale ebyo bibadde bitaataganya mwaka ku mwaka. Ebigezo si bizibu ate era si byangu. Mulimu enamba gy'osobola okukola, mulimu n'enamba eyeetaaga okuzimba. Olina osooka olowooze nga tonna. Ebibuuzo tebibadde bizibu nnyo. Namba 1 ebadde ennyangu ne namba 2. Ate ku ssomero li St Clever Junior School e Bombo Kalule mu ssaza ly'e Bulemeezi, abayizi tubasanze bava mu kigezo kyabwe ekisooka eky'okubala kye bagambye nti tekibayisizza bubi n'akatono. Abayizi bano bagamba nti basuubira baakukola bulungi era baakuyitira waggulu olw'okuteekebwateekebwa obulungi. Kuba ebisinga babadde baakamala obisomesaako. Nze nsuubira tujja yita bulungi era ffe nga bapayoniya abasoose ku St Clever. Era tusuubiza nti byonna bye tusomye tugenda biteeka mu nkola kuba tusomye bulungi, abasomesa bategese bulungi. Omutandisi w'essomero lino, Ssekyewa Vincent, agamba nti guno gwe mulundi ogusoose essomero lye okutuuza abaana era baakukola bulungi. Tutuuzza abaana baffe omulundi ogusoose, ba pioneer students bali abaana 25 betusoose okutuuza omwaka guno ogusoose, naye kituwadde essanyu lingi nnyo okulaba nti abaana baffe abasoose bavudde mu bigezo ng'amaanyi mangi nga bakakasa nti ebigezo babikoze bulungi nnyo. Ssekyewa agamba nti abayizi babateeseteese bulungi era balina essuubi ddene nti baakuyitira waggulu. We buzibidde, poliisi ng'egamba nti eriko abantu 3 beekutte nga bano basangiddwa nga beenyigira mu kubba ebigezo by'ekibiina ekyomusanvu ebitandise enkya ya leero. Kale ebyo ebigezo by'ekyomusanvu ate katu